Omuzannyo gw'ensamba ggere gwayitimuka nnyo mu Uganda mu mwaka gwa 2008 era okusobola okutuukiriza ekirooto kye, Mugoya yeeyunga ku kibiina ekifuga omuzannyo gw'ensamba ggere mu Uganda ekya Uganda Kickboxing Federation ng'omuwandiisi. Nnina olulwana lumu lwe nnakola era lwe nnali eggulu. Olwo olulwana lwampa ettutumu ly'amaanyi nnyo nnyo kubanga nawulira nga bampiseeko African Bruce Lee. Oluvannyuma yagonjawo ekibiina ky'abazannyi b'ensambagere kyeyatuuma City Hunters Gaba. Mugoya wano yeyatandikira okulamula empaka z'ensambagere ez'abayigga era mu mwaka gw'2012 n'asaba okusoma kkoosi y'okulamula ensambagere. Ekibiina ekifuga omuzannyo gw'ensambagere mu nsi yonna kyamutikkira ku bwa D3 ali ku mutindo gw'ensi yonna oluvannyuma lw'okuyitira waggulu. Kkoosi gye twakola omwaka ogwo nze nabanywamu akendo. Ne kiba nti basobola okuba nti bayagala nnyo okulaba nti bapromotinga ekintu kino mu muzannyo guno. Awo bwento bwegenze ntandika n'entandika okubeera international referee kubanga bangamba buli kiseera lwe babadde bajja eno nga bakozesa omukisa ogwo okuba nti bangamba gw'ogenda okufuuwa. Mugoya omulimu guno agusanzeemu ebiseera ebisanyusa n'ebinyiiza nga bw'annyonnyola. Akaseera kasinze okunyumira mu kickboxing lwe lunaku golola Moses lwe yakuba lwe yalwanagana ne Leonard Mugabi ne Leonard Mugula. Nalaba ebintu ebyansesa bingi nnyo ne mpulira essanyu newankubadde ate nga nali ngezezzaako okulabula abantu bano ne mbagamba ko nze omu ku mmwe bw'anaakuba munne omulala ajja kubanga ku maapu avuddeko. Kakati nawulira essanyu muli nga ndaba ekintu kye nnali njogedde nga asaaga nga ninganga yalagula ekigenda okubeerawo mu maaso. Newankubadde ng'ebimu ku birooto ebituukiridde, Mugoya yawulira nga yandyetaze okulwanira olulwana olw'amaanyi nga tannawummula mu myaka ng'etaano egijja mu maaso. Wano wagambira nti singa afuna amusaamu ensimbi yandyagadde okulwanako ne Moses Golola. Moses Golola oyo engeri gye yali asabye omulundi ogwasooka ng'agamba nti mu Uganda wano tewali muntu yenna asobola mukuba. Ne mbuuza Moses Golola oyo yaani? Naye ate bwe namulaba nalaba nga ye muntu gwe nsobola okuzannya naye ne tunyumisa omuzannyo wano mu Uganda. Okusinziira ku Mugoya, mu myaka 10 maaso Uganda ejja kuba efunye abakubi b'ensambaggere abali ku mutindo n'okusobola okuwangula emidaali n'ebisipi ebiwera. Tujja kubeera n'emisipi egy'ensi yonna wano mu Uganda kumpi mu buli buzito bonna kubanga nina abazannyi bangi nnyo abakyali wansi be tukyayagala okwongera okusitula abasobola okuleeta emisipi gino. Ekyokulabirako ye muwala waffe Aporot Patricia. Mugoya annyonnyola nti obuzibu omuzannyo guno bwe gusinze okusanga kwe kubulwa abaguteekamu ensimbi ab'ensa. Kati tulina obuzibu nga Uganda Kickboxing Federation nti essente zennyini tugezaako wano nawali okugezaako okufuna ate ba promoters abasinga abazze bo benoonyeza kuzabuza waabwe so si kuyamba nnyo wa Uganda Kickboxing Federation. Ng'oggyeko ebyensambaggere, Mugoya makanika omutendeke era ng'alina diploma mu mechanical engineering ne production okuva ku ssettendekero e Kyambogo. Mugoya muzadde era ng'alina abaana 10, abawala 5 n'abalenzi 5. Ono akubiriza abazadde okuleka abaana okwetaba omuzannyo guno kuba guyamba okwetaasa. Olivia Nakate, WBS TV, Kampala.